lutuula lwa kanso ya KCCA olwasembayo. Bakansala basachi munga nkuyego okuyimiriza mbagirawo okukulaakulanya park yard n'ekisaawe ky'e Nakivubo era ne bawa Hamis Kigundu ennaku musanvu zokka okubanga amenyewo ebibaati bye yakubawo. A notice has to be issued halting this purported development because the development entails so many things. N'okutuusa olwaleero oyinza okulowooza nti ebyayogerwa olukiiko lwa KCCA abakulu byabagwa nkoto kubanga ebibaati bikyaliwo nga n'abakozi gye bali bakwazza bukwakku. Poliisi nayo obukuumi ekyabubawa. Ekiragiro kya KCCA ekino tekyasanyusa Minisita wa Kampala Beti Olive Namisango Kamya eyasazeewo okwemulugunya kwe okukuyisamu ku kugwa ebbaluwa namutaayika gye yawandiikidde KCCA. Mu bbaluwa eno NTV gy'erabyeko nga yawandiikibwa nga 10 omwezi guno, Minisita Kamya yeemulugunya ku bakulu abavunaanyizibwa kuyisa pulaani mu KCCA nga bwe bakyajeemye okukakasa pulaani eyo okukulaakulanya ekifo. Kamya era agenda maaso n'ategeeza ng'ensonga y'okukulaakulanya ekifo kino bwe yayisibwa edda olukiiko lwa baminisita mu 2009 wabula abasuubuzi abeesenza ku ttaka lino buli kimu ne bakirinnyamu eggere. Ebbaluwa eno tugisanze n'emikono gya Lord Mayor Erias Lukwago naye nga yeewuunya Kamya gye yajja embavu ezinyoomoola ebiragiro bya KCCA. Basse bwe twali twayisa dda resolution nga n'ennaku asatannaziwa na buli kimu egamba nti tuyimiriza tobaako ky'okolawo byonna mukyala Beti Kamya n'abinyooma ng'alaga nga ffe ng'ekitongole abatalina mugaso n'abakola bye tubikola nga tetubitegeeza. Okusinziira ku muloodi abaakuba ekibaati ku park yard n'ekisaawe tewali amanyi wa gye bajja lukusa. Ate ng'etteeka ligamba nga tonda kuba kibaati ku kizimbe kyonna oteekeddwa okuba ne holding permit oba olukusa okuva mu KCCA. Ham teyalina pulaani eri approved by KCCA. Munnamutaayika w'ebbaluwa eno Kamya era ayambalira bannabyabufuzi mu KCCA bagamba nti bo baliwo okulemesa era n'abasaba okumanya we bakoma. Azifu ye yavudde mu ggulu n'ago olunaku lwajjo. Omukyala abadde ow'ebyobufuzi okumala ebbanga akulembedde n'ekibiina Uganda Federal Alliance kaakati yagamba nti abo ab'ebyobufuzi balwanyisa nkulaakulana. Kyokka Kamya agamba mu bbaluwa nti KCCA esanye n'okwogera ku by'ekisaawe ky'e Nakivubo kubanga minisitule ekivunaanyizibwako obutereevu yeeyo ebyemizannyo era n'abalagira mangu obutabugumya na mbooge baweeyo mangu pulaani z'abandi n'ebbaluwa ekkiriza omugagga okuba ekibaati bakulaakulanya ekibuga. Ntutte obuvunaanyizibwa obumpeebwa mu tteeka okuyita olukiiko olw'amangu olunaku olw'enkya ku ssaawa 4 wano mu kitongole. Salewo ekyenkomeredde ku nsonga eyo. Akawairo namba 7-9 akatundu ak'okubiri muteeka erirungamya enfuga y'ekibuga Kampala kawa bulungi minisita obuyinza okubaako ebiragiro byawa era ng'abakulu mu KCCA balina okubigondera awatali kubuuza. Kyokka etteeka lye limu limuteerawo amakuuli ag'obutabuusa maaso olukiiko lwa kabineeti naddala mu mbeera nga KCCA eriko etteeka lyonna lyebeemenye. Kati minisita talaga tteeka lye twamenye. Era minisita talaga nti yakituuteko ne mu kabineeti. Solomon Kaweesa, NTV akawungeezi.